Hallelujah. Kama waffe yeebazibwe. Mbalamusizza mwenna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amannya nze Mukuye Gerard. Nzize na kibuuzo leero mweno last chance. Tisinga Yesu aze mu kanisa yewammwe omusuubira kubeeyanjulira atya? Ayinza kweyanjula atya? Ayinza kuba wa recommendation ki mu church yammwe? Ayinza kuba nenyaki mu church yammwe? Yesu ayinza kuba wa instructions ki oba kyayinza okubatereezaamu olowooza? Yesu kisuubizo ki kyayinza obbawa singa muba mukoze byabagambye, era muba temubikoze kibonerezo ki? Twogera bino byonna nga tuli ku mutwe ogwogera ku kanisa, the mystery called the church. Ekkanisa ng'ekyama. Ekkanisa singa Yesu ajja asobola gyeyanjulira atya nga azze kukyala nga bwe yakyala mu zino ekkanisa omusanvu? Yesu yakyalira ekkanisa ya Efeso n'agisanga ng'eweddemu okwagala. Yagyeyanjulira atya? Mu kubikkulirwa essula ey'okubiri layini esooka mpaka ku y'omusanvu. Yagyeyanjulira ng'oyo akutte emmunyeenye omusanvu. Katusomeyo. Yeyanjula tulabe condition ya church. Kristo bwe yeyanjula, yeyanjulanga kusinziira ku mbeera ekkanisa mweri mwe yeyanjula. N'amala ajja mweriwo mu Uganda ayinza kweyanjula atya? Alabika nga ayinza okutweyanjulira ng'ataddeko nnyota nga yeekapisa emmundu nga yambadde nga Swaziniga, because it is a political church. Andabikira nga ayinza okutweyanjulira nga aweese obukebe bwa tear gas oba ebisuwa oba ebikenkani oba nga alina fire extinguishers. Alabikira okutweyanjulira ng'akutte Kristo yeeyanjuliranga ekkanisa zino okusinziira embeera z'omwoyo ze zirimu. Kati nabadde awo ne ndowooza ne ŋŋamba n'amala ajja ne yeeyanjulira ekkanisa eya Uganda oba ekkanisa eriwo leero ayinza kutweyanjulira atya? Introduction ye eyinza kuba etya? Ndi mu kubikkulirwa essula ey'okubiri layini esooka mpaka ku y'omusanvu. Tuli ku kanisa gye baasookerako. Eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Efeso wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo akwata emmunyeenye omusanvu mu mukono gwe ogwa ddyo. 2. Atambulira wakati w'ettabaaza omusanvu eza zaabu. Eno beeyanjulira kkanisa ya Efeso. Lwaki agyeyanjulira bw'atyo? Kubanga ebintu ebikola okwagala byali tebiriiwo. Najja ng'alinga abakomerawo, ng'alinga ayagala okubiiginayitinga, okubizzaawo. Emmunyeenye omusanvu, ettabaaza omusanvu. Ettabaaza ze zitumbula okwagala. Ettabaaza light of the world. Ensi terina kyetabanga light apart from the love of the church. Era tetulina gye tugamba mu nsi nti God cares okuggyako with an extended hand of giving, of loving
and caring, okujjako nga tutuusizza omukono gwaffe ogufaayo, ogwagala, ogulaga yengeri yokka tusobola okugambamu abantu ti Mukama afaayo. Kubanga mbabuulira abantu bakooye ebigambo byaffe, abantu baagala kulaba bikolwa byaffe. Twogedde ekimala, obudde obuddako bwa kukola. Kyova olaba twasimbibwa ku musingi ogw'abatume ne bannabbi. Bannabbi bayogeranga bwogezi ne balakula ne bagenda. Abatume tugenda mu bikolwa by'abatume, the book of Acts of Apostles, ebikolwa eby'abatume kyekitabo gye tuli nga byakukola. Kati eno ekkanisa Ephesus Church oba Church of Ephesus oba ekkanisa ya Efeso yali yaggwamu okwagala. Okwagala nga kugenze, teyalina kwagala, maanyi gaayo nga matono, naye era bw'ogisomako emabega yonna nga laavu yaayo olaba yali yakiyita mu luggya eganga ekaliikira mangu. Si yali ennyanja, tebaayina nnyo ocean of love, but they had a lake of love. Era ne Katonda yali tababanja ocean, yali ababanja waakiri kali akatono ke baalinawo. Gwejjukira ekkanisa eno Pawulo yagendayo mu kkanisa y'Abefeso. Pawulo yagendako mu kkanisa ya Efeso n'ababuulira enjiri emisana n'ekiro. Bwe yababuulira enjiri emisana n'ekiro nga tebamanya bw'alidde, tebamanya bw'asuze, tebamanya bwe yagenze nabo we balidde, tebamanyi we basuze. Pawulo n'ababuuliranga enjiri emisana, n'afuna break, enjiri n'ewummulamu. Pawulo n'agenda mu tawuni n'abaako emirimu gy'apanzepanze oba n'atunda tenti, n'afuna ssente yeegulira ekyokulya, nga bw'amala okukkuta n'awa ne be yali nabo, n'ajja n'addamu n'ababuulira enjiri. Eno ekkanisa y'Efeso. Okwagala kwayo kwaliwo naye nga kwa munguuba, naye Katonda ababuuza waakiri akatono. Kyova olaba teyabasaba kwagala, yabasaba kwabwe waakiri okwasooka, kubanga nako kaali kazikidde. Akataala ka laavu ak'ekkanisa ya Efeso. Era bwe tugisoma mu bikolwa by'abatume essuula eya 2, bwe tusoma ku kkanisa eno, Pawulo agamba bw'ati, kanve ku lunyiriri olwa 2:5. Kaakano laba nze mmanyi nga temukyandaba mu maaso gange mmwe mwenna be nayitanga nga mbuulira obwakabaka, kyenva mbategeeza leero tinze. Awo n'omanya nti ali mu Efeso. Kanzire wano okuva 17. Bwe yali mu Mireeto n'atuma mu Efeso n'ayita abakadde ab'ekkanisa. Bwe baatuuka gy'ali n'abagamba nti, mmwe mumanyi okuva ku lunaku olw'olubereberye bwe nalinnya mu Asiya, bwe nabanga nammwe mu biro byonna nga mpeereza Mukama waffe n'obuwombeefu bwonna n'amaziga n'okukemebwa era n'enkwe z'Abayudaaya ze nalaba mu mmwe, bwe sseekekanga kubabuuliranga kigambo kyonna emisana n'okubayigirizanga mu maaso g'abantu ne mu buli nju nga mu buli nju ntegeeza Abayudaaya era n'Abayonaani okwenenya eri Katonda n'okukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo. Kaakano laba bwe nsibiddwa mu mwoyo ŋŋenda Yerusaalemi, simanyi bye ndiraba eyo, wabula Omwoyo Omutukuvu antegeeza mu buli kibuga ng'agamba nti okusibibwa n'okubonyaabonyezebwa binnindiridde. Naye obulamu bwange sibulowooza nga kintu, nga bwa muwendo gye ndi, ndyoke ntuukiriza olugendo n'okuweereza kwe naweebwa Mukama waffe Yesu, okutegeezanga enjiri ey'ekisa kya Katonda. Kaakano laba nze mmanyi nga temukyandaba maaso gange mmwe mwenna be nayitangamu nga mbuulira obwakabaka. Kyenva mbategeeza leero nga nze ndi mulongoofu olw'omusaayi gwa bonna, kubanga sseekekanga okubabuulira okuteesa kwa Katonda kwonna. N'abagamba mwekuumenga mwekka n'ekisibo kyonna Omwoyo Omutukuvu mwe yabateeka mmwe okuba abalabirizi, okulundanga ekkanisa ya Katonda
gye yeegulira n'omusaayi gwe ye yennyini. Nze mmanyi nga bwe ndimala okuvaawo emisege emikambwe giriyingira mu mmwe, tegirisaasira kisibo. Era mmwe mwekka mulivaamu abantu aboogera ebigambo ebikyamye okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe. Kale mutunule mujjukirenga nga seekekanga kubalabula n'amaziga buli muntu mu myaka 3 emisana n'ekiro. Mu Efeso yamalayo emyaka 3. Era ne kaakano mbasigira Katonda ekigambo ekyekisa kye kiyinza okuzimba n'okugaba obusikamu abo bonna abatukuzibwa. 33. Seegombanga ffeeza ya muntu yenna newankubadde zaabu newankubadde ekyambalo. Kitegeeza baabirina, ffeeza baamulina, zaabu baagirina, n'ebyambalo byabirina. 33. Mwe mumanyi ng'emikono gino gye gyakolanga bye neetaaga n'abo abalinange. 35. Mbalaze byonna bwe kibagwanira okukolanga emirimu bwe mutyo, okuyambanga abatalina maanyi, n'okujjukiranga ebigambo bya Mukama waffe Yesu bye yagamba ye yennyini nti okugaba kwa mukisa okusinga okutoola. Bwe yayogera bw'atyo n'afukamira n'abasabira wamu nabo bonna, ne bakaaba nnyo bonna, ne bamugwa mu bulago. Pawulo ne bamunywegera nga banakuwala okusinga mu byonna eby'ekigambo kye yayogera nti tebakyaddayo kumulaba, ne bamuwerekerako okutuuka ku kyombo. So bassebo ne bannyabo, mbadde mbagamba nti Pawulo yali mu Efeso n'ababuulira okumala emyaka 3, ennaku 365, ng'abuulira emisana n'ekiro. Bwe yafissangawo akadde n'agenda ayiiye ssente z'abaafuna agabireko bano baali nabo azikozese, akomewo ng'alina amaanyi ababuulira enjiri. Ekkanisa ya Efeso ng'egamba bugambi, my God. Bannange we kasajja kakunkumula enjiri. Bannange oddamu ddi? Tukulinde ku ssaawa mmeka? Ekkanisa ya Efeso yalinawo olulaavu wakiriko oluyaayaanira ekigambo, naye nga temanyi laavu. There is no love without giving. Teriyo kwagala kutaliimu kugaba. Kyokka ate wadde waliyo okugaba okutaliimu kwagala. Pawulo yabonaabonera mu Efeso. Ekkanisa yokka yamuweereza nga ekkanisa ye Filipu, nga ne bwabuulira mu ndala ekkanisa ye Filipu n'eye Sosolonika nga be baweerezaayo ku love offering. So ladies and gentlemen, mbadde nkulaga laavu y'ekkanisa ya Efeso. Laavu yaayo Pawulo nga bwe yalagula nti ŋŋenda, naye emisege emikambwe gigenda kujja. Baayingirirwa emisege emikambwe ne gikakanyaza obulamu bwabwe, ne gikuba ekintu kye bayita kwagala. Bwe gyakuba kwagala ne kuggwamu amaanyi, ekkanisa neggwamu amaanyi, ekkanisa nga tekyalina kwagala. Ekyaddako Yesu kukikyalira, era nickname gye baatuuma ekkanisa eno mu theological colleges ez'amagezi, nickname gye tuyita ekkanisa ya Efeso, kubanga balina nickname ba theologians. Kagabe gano amabaluwa gonna twagatuuma amannya. Ng'ebbaluwa ya Efeso bagiyita mother of epistles, maama w'amabaluwa. Kakati eno ekkanisa ya Efeso tugiyita loveless church, ekkanisa etalina kwagala. Ekkanisa etalina kwagala. Yagyogerakokko, naye ate mu makkati awo ng'atambula, Pawulo atulaga ng'ovuddeko eno mu Bikolo by'Abatume ng'amaze ogisimba. Ayina ebbaluwa gye yabawandiikira, naye mu bbaluwa eyo yasiteetingamukko nti ayina we yagambira nti nalwana n'ensolo mu Efeso. Waaliyo ekintu nga kyo kibakuba laavu, kibakakanyaza mitima. So njagala owulirize bulungi, ekkanisa eno olw'okuba teyalina kwagala n'agyeyanjulira bw'atyo eri ekkanisa eya Efeso. Bw'ayogera oyo akutte munyeenya 7 era atambulira mu ttabaaza 7. Ttabaaza light kuno ziba zikiikiridde kwagala. Haleluya! Ziba zikiikiridde kwagala. Ekkanisa ya Efeso gye bayita loveless church
bwatyo bwe yagyeyanjulira. Lwaki? Ekkanisa eno yali terina kwagala. Mmwe yandibeyanjulidde atya? Kiki ekibabulamu mu kyaki yammwe? Kiki ekibabulamu? Nga tonnaga nti nalabye Yesu, sooka olowooze ku Yesu endabika gye yakulabikidde. Endabika gye yakulabikidde eyinza okubeeraga bunafubo. Katweyongeddeyo. Ndi wano ku introduction. Kuba buli kkanisa yalina nickname gye twagiwa kusinziira ku maanyi gaayo, spiritual condition gyerimu. Okay, ne tugenda ku kkanisa gye tuyita Sumuna, mu Luzungu Simana. Eno ekkanisa tugiyita the persecuted church, ekkanisa eyigganyizibwa. Eyo ye nickname. Yagyeyanjulira atya? Yagyeyanjulira mu ngeri okuva ku Bikkulirwa essula ey'okubiri layini ey'omunaana, ku Bikkulirwa 2:8 yeyanjulira ekkanisa the persecuted church. Eno yo yali mu kuyigganyizibwa. Okuyigganyizibwa kuli ku individual basis, ku individual churches. Tekugenda kubeera ku church zonna. Tetuli mu spiritual condition y'emu. Nka kuddiramu, ekkanisa teri mu spiritual condition y'emu. Era okusinziira ku Bikkulirwa ku zino ekkanisa ezatukiikirira 7, tetuli mu mbeera y'omwoyo y'emu. Kaakati eno 2 okuva ku Lw'omunaana, ku Bikkulirwa 2 kuva ku Lw'amunaana, agambye bw'ati: era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Sumuna wandiika nti bw'atyo bw'ayogera ow'olubereberye era ow'enkomerero eyali afudde n'aba omulamu, nti manye okubonaabona kwo n'obwavu bwo, naye oli mugagga n'okuvvoola kw'abo abeeyita Abayudaaya so nga si bo, naye nga kuŋŋaaniro lya Setaani. Kaakati bano eno ekkanisa yo agyeyanjulira mu ngeri eraga nti yali afudde n'azuukira. Ow'olubereberye agyeyanjulira ng'ow'olubereberye, ate ow'oluvannyuma eyali afudde n'azuukira. Kaakati lwaki eno agyeyanjulira bw'atyo? Abalaga, kubanga eno yali kkanisa ebonaabona. Ekkanisa ya Sumuna yali kkanisa ebonaabona. Era mmwe abaakola amakanisa gammwe ne mugatuuma Sumuna, kino oyinza okiryawo butereevu. Yali kkanisa eri persecuted in one way or the other. Yalina embonabona gyebonaabona mu Sumuna. Kaakati Sumuna Yesu ye bwe yali agirabikira ate teyagijjira ng'alabikira Efeso. Ye yagirabikira agamba nze ow'olubereberye era ow'oluvannyuma, ng'alinga abagamba nti nkirimu from the beginning to the end, ng'alinga abagamba tewaba okuwuguka kwonna, musigale nga mumanyi nti ebintu byonna biri mu mikono gyange. Ebintu byonna mu maaso g'abantu muyinza okwogera statement ne mugamba things have gone out of hand. Things can go out of hand. Ebintu gavumenti biyinza ogiva mu ngalo. Akakiiko k'ebyokulonda ebintu bisobola okukava mu ngalo. Nako ne kasigalawo nga bakatoosinga up and down, bakagiraagira bati ngambye biyinza. Nze ngeza bugeza, saagala muntu anneesibako. Nkugambye omusumba ekkanisa esobola omuva mu ngalo ng'etambulira ku birowoozo by'abantu, nga tekyatambulira ku kulungamizibwa kwa Mwoyo Mutukuvu. Nkugambye kebe essomero Headmaster limuva mu ngalo, abavuzi b'emmotoka esobola omuva mu ngalo ng'ate akyali mu steeringi. Naye Yesu yali abawa confirmation, I am in full control, I am still the Lord. Nze walubereberye era nze waluvannyuma. Kitegeeza ki? By'obonaabona byonna, by'oyitamu byonna, okunyigirizibwako kwonna, amaziga go gonna g'okaabye. I am the first and the last. I am the Omega. I am the Alpha and the Omega. Bonna abakola bye bakola bali mu nda yange, bali mu ngalo zange, bali mu seeti yange, basigala ba subset. Ebyo byonna by'olaba nga biringa ebigezeeko, by'oyinza okugamba nti kimpitiriddeko, nga bw'alinga bw'agamba. Tuli ku introduction. Ekkanisa zino tuziraba, ekkanisa 7 twaziraba luli amannya gaazo,
nenjogerako kutuuma amannya kati nzoogerako buli emu yesu yagyeyanjulira mu ngeri yanjawulo ng'okweyanjula kwokka kulimu message era nga bwe nabasomesa ku Tabernacle of Moses ku weema ya Musa ne mbalaga ng'omulyango gwokka ogwa weema gwaliko ebikontenti ekumala gwayingira colors ezaguliko kale nnya blue, purple, white and red ezo zokka zaali ziriko message emala omuntu yenna ayingira mu weema era nga toyinza kugamba nzija nsinse natse simanyi nsaatuuka busaatuusi nabagereza ku ggwanga lya Singapore buli musango gwonna okukalinga capital punishment I mean death punishment death penalty musango gwonna nga penalty yagwe ba death bayaguteeka mu ggwanga eryo ng'oyingira ku airport kipande weekiri bagambirawo enjaga okukwata kutta okukwata abakazi ottibwa munnaggwanga yenna aleme gamba tinze nze saabimanya baleme kukwata anaaweya mu mateeka ne bagateekawo bwe batyo buli muntu yenna agamanye kaakati eno ekkanisa ya Sumona baali bagiyita the persecuted church ekkanisa eyigganyizibwa agyeyanjulira agamba I am the Alpha and the Omega nze byonna mu byonna nze ntandika era nze nsembayo bweba kiriniki nze kiriniki bweba lifalo hospital nze lifalo hospital bwe tuba tuzze makooti ng'alinga agamba nti I am the magistrate grade 2 magistrate era ng'alinga agamba I am the justice the chief justice ng'agamba omulamuzi asookerwako mpaka ku ddala ly'omulamuzi asembayo the chief magistrate the chief justice lowooza ku bigambo bino ng'alinga alaga wano ya mulyango yakimaliriza he is all in all ye byonna mu byonna kakati kitegeeza ki embeera yonna ereme kuzanyirako nkugambye abakutta bakuttiramu ye blessed are those who die in Christ Jesus byonna teri kintu omuntu kyalina kwogera naga nti kyamususseeko kyonna ne bwe kigulumirira mu ye amalayo yentandikwa ate yenkomerero omutta wano ku nkomerero n'omusanga eri abaamukomerera ate ku Sande ku makya yakeera kutoola salaamu baali bagenda banyumya bagenda emmaawo musajja baamusse yagamba mu nnaku ezi agenda kuzuukira ku makya baba bagenda emmaawo banyumya biboozi byabwe n'abyegattamu n'abagamba mwogera ku kireme bwagwoliwaawo atamanyi bifa mu Yerusaalemu n'abeebikkulira ne bamulaba oyo ye Yesu kintu kyonna kirimu teriyo mbeera eyinza kuyitirirako embeera ne bwewanvuwa nnyo mu maaso egenda kusangayo ate mukama waayo seera kyovula bayibuli etulaga he is the God of the mountains and the God of the valleys ye katonda w'omu nsozi ye katonda w'omu bikko n'olwekyo ekintu kyonna kireme okukukanga byonna abiraba tuli ku ngeri gyeyeyanjuliramu ekkanisa ya Sumuna ekibuuzo kyange olwaliro kigamba Yesu n'amala ajja mu kkanisa yammwe n'amala ajja ku Victory abeeyanjulira atya n'amala ajja ku Christian Life abeeyanjulira atya n'amala ajja ku Worship Center abeeyanjulira atya n'amala ajja ku UCC mwe abeeyanjulira atya n'amala ajja ku Prayer Palace abagamba atya n'amala ajja ku Christian Fellowship abagamba atya ngamba n'amala ajja ku Gospel Center abagamba atya mwe aba Harvest abagamba atya n'amala ajja ku mukutu guno ayinza kubagamba statement ki nga yeeyanjula kubanga bw'omulaba nga zeekapisa engoye nnyingi n'amala kugamba yenza ayambala otegeererangawo nti toyagala kwambala bw'omulaba nagga nti nze atambula nga nnyanguwa kitegeeza obudde bukendedde
Isaaya bwe yali amulengeza ng'amulaga nti Isaaya amulaga nti obudde buweddeyo kumpi obwaba nnabbi, obudde bwonna buweddeyo, kubanga Isaaya yalaba Yesu ng'azaalibwa n'amulaba mpaka kuttibwa. In fact n'alaba n'enkomerero. Isaaya ye nnabbi eyamalayo nnabbi Isaaya. Abali agala okwongera okuyiga naffe nga tumaliriza nga tugenda tusoma bwe tutyo, tugenda kusomako ku lumu ku kitabo kya Isaaya. Kako twakatuuma ka Bayiba akato kubanga kalina 66 chapters nga Bayibuli weyina 66 books. So basebo ne banyabo mbadde nkugamba bw'ajja gy'oli n'akweyanjulira n'akugamba nze ddagala ng'omanyi obadde olowooza bya mmumbwa ayagala kuugula obwongo bwo bwonna bubadde. Kati bw'ati bwe yabeeyanjulira bano abasajja baali bamanyi nti bali awo bali mu bbanga, najja n'abalaga nze Alufa nze Omega. Tolita kwalyako prominence kubanga abaali babayigganya baalinga abaagadde okuteekinga okubalaga esswaga nti bawaggulu nnyo okusinga be bayigganya. Omuntu bw'akutulugunya ennyo otuuka n'olaba superiority ye, otuuka n'omulaba ng'ali superior nnyo, otuuka nga bw'ayogera okkakkana, otuuka nga buli okkanga kwe kukolera kukuyingira mu magumba. Yesu kyeyava ajja n'abagamba nze Alufa era nze Omega. Baleme kuteekinga kulya swaga, baleme kubalowoozesa nti tibe basembayo. Ndi ku Sumuna, ekkanisa ya Sumuna, ekyokubiri kye yagyeyanjulira n'abagamba nze nali nfudde naye n'enzuukira. Awo yali abalaga ki? Yali abalaga paati ye ya persecution, nayigganyizibwa n'enfa. Abajjukiza Easter, abajjukizaawo persecution gye yayitamu, bajjukiza Good Friday ne Easter. Ako kaka period ye persecution gyagezaako okubalaga. Kituukirira kiri Pawulo kyayogera mu Bafiripi essula ey'okusatu layini ey'ekkumi nga Pawulo agamba nti njagala mutegeere ye n'amaanyi agali mu kuzuukira kwe n'okusa ekimu okw'ebibonoobono bye. Ekyo Pawulo nga kisaala nno ali mu kusaba, Father, I want to fellowship in your suffering. What a prayer! Wulira essaala bw'etyo n'okusa ekimu okw'ebibonoobono bye. Ali mu kweyanjula. Yesu yeeyanjula. Nali nfudde n'enzuukira ng'alinga abagamba therefore temutya abatta omubiri, temubatya, ng'alinga abazaayo eri Matayo 10 okuva 17 ayogera ku persecutions mpaka eri ku 28 n'agala temubatya abatta omubiri. Mubiri bagenda gukola ebintu bye baagala, mubiri bagenda guyuza, bajja gukuba ebidagala, mubiri bajja gusala, bajja bako bitatu by'otayagala. Naye agamba kkanisa temubatya abatta omubiri, naye mutye nze ayinza okkimalira eri n'omwoyo n'engutta. Nze gwe muba mutya. So basebo ne bannyabo kyava abagamba am the Alpha and the Omega. Ekyokubiri, I was dead but now I'm alive. I resurrected. Nali mufu naye kati ndi mulamu. Nazuukira ng'abalengeza obulamu obugenda okuddako, ng'alinga abagamba ti there is life after death, ng'alinga abakkaatiriza ti temulowooza nti bikoma wano. Era nange kyova olaba ntwala akakisa kano okunnyonnyola bapoliticians mwenna, tebikoma wano. Abaganda edda baageranga olugero nga balugera okuva eyo ye baatabaaliranga, siruleeta mubeeko bye muttusa, naye baagambanga nti owemukira ebunyolo ng'atalidda Buganda. Singa waabangawo omuntu abalyamu olukwe nga bali eyo mu bunyolo, ng'eyo ye statement gye bamugamba tireka kuwemukira bunyolo ng'atagenda kudda Buganda. Amakulu nti bw'onodda e Buganda ne bakyogera ewa Ssaabasajja n'antabiipingwa, n'antamanyiirwa, n'antasinyikirwako mannyo, n'antajeregwa,
natasiriwalirwako nga singa onodda mu Buganda n'akwogera nti Ssaabasajja Ssaabasajja ono yakola bw'ati nga mukomyewo, ng'ekibonerezo bakutta busi, nga bakutta busi ge mateeka agaali wano mu Buganda. Kakati nga bwe batyo bagera engero nti owemukira e Bunyoro ng'atalidda Buganda, kati olugero olwo nakati bakyalukozesa. Kuba nze engero za Buganda ndowooza 90% nzimanyi, olw'ensonga nti bamuzeeyize baayogeranga nga ne waba anakkuba agera lugero sitta kibe nga sinnakikene ndusu, ng'omanya gigenda kuwunya. Bw'oba mugezi rabuka bw'oba mugezi rabuka, akubuulira ga nantabuulirirwa asaabala bwabbumba, nga kizibu nnyo okukola statements n'atagera lugero. Kiyita waggulu otega wansi, olwaga nja kukwasa akayina abiri otega kalaba, agamyuka omutezi ge gamyuka akasolo. Yageranga engero ne tuyiga ne tumanya ti ebintu kati bikaaye lugero. So bassebo ne bannyabo, na wano mu dduniya olugero olwo njagala lwapulayinga mu bwe nti bw'owemukira wano ku dduniya we tuli akaseera akatono, my God, waliwo akaseera we tugenda okudda ewaka. Okusinziira ku olwo olugero wano we tuli tuyinza okugeraageranyawo ng'ebunyolo, bamaama bataata bakojja ab'ebunyolo temunkyawa. Luno olugero lwa wano lwentematema, nange mami munyoloke, so saagala muntambulireko. Akati mbadde mbagamba nti tuwemukira wano ku dduniya ne tuwemukirawo ng'abatalina lugendo luddako. Ndi ku kkanisa ya Sumuna. Ekkanisa ya Sumuna Kristo agyeyanjulidde ng'agigamba nze yali afudde n'enzuukira, ng'abalaga nti ne bwe wanaabaawo kufa n'abo be mulaba abaafudde through the persecution tye okuyita mu kuyigganyizibwa, waliyo essuubi eddala, waliyo obulamu obuddako. Mwe bannabyabufuzi mwe muli batuufu ku statement gye mwogera, kuba ntera nnyo okuwuliriza followinga nnyo mukulu byabakama atera okugamba nti abantu bano oba tebamanyi nti waliyo tomorrow. Kati ye of course bw'aba si mulokole alina kwogera ku tomorrow, naye ffe tomorrow yaffe ng'abalokole si ya next year, naye our tomorrow is after death. Era eyo bwe tuba gye tuyimba that it must be better than today, nga tuba tugeraageranya bulamu ti obulamu bwa kaakano bw'obwenkya bubusinga, waliyo obulamu obuddako bwe tugenda okugendamukko. Kati Yesu kyeyava yeyanjulira bw'ati ekkanisa eno, kubanga yali eyita mu kuyigganyizibwa. Buli w'oba ng'oyigganyizibwa naye ng'olina ggoolo gy'otunuulidde, ebino byonna bifuuka obutaliimu. Bayibuli egamba ebibonyobonyo by'omutuukirivu bye bingi, naye Mukama amulokola mu byonna. Amaziga gayinza okubaawo ekiro, naye essanyu ne lijja enkeera. Ebyo byokka bye bayita ekiro, bwe bulamu buno oluusi bwe tuyitamu mu kuyigganyizibwa. Buli w'oyita mu mbeera, ekiro kiba kizze, ettumbi liba lizze, amazzi amangi gaba gatuuse okusaabalibwa, peyini y'okuba nga azaala omwana eba etuuse, naye waliyo enkeera, kye bayita obudde okukya, bwe budde obw'okuzuukira, bwe budde obwo obuddako. So mwenna abalokole nga mukyeraguza byonna bye mweraguza, mumanye ekintu kino nti there is life after death. Waliyo obulamu obuddako, ebyo tebigenda kukoma wano, tebigenda kukoma wano. Olugendo lukyatambulwa. Kati ogenda okukolera enkwe mu kagendo kano akampi, mu lugendo oluwanvu obeere disqualified. Ogenda okwenjoyinga obudde obutono, siganyi bayinza okukuwa ssente, bayinza okukuwa obuwumbi, n'owemukira mu budde buno obw'obulamu obumpi, n'ofiirwa obulamu obugenda okuddako, n'ofiirwa obulamu obugenda okuddako. So bassebo ne bannyabo, ekkanisa eno eya Sumuna
olw'okuba yali kkanisa eyiganyizibwa. Yesu n'agyeyanjulira ng'agezaako kugiraga nti ye byonna mu byonna yakitandikira yakifundikira. Yesu n'agezaako giraga nti okubonaabona si kufa, si kufa, si kufa okubonaabona. Kyagezaako giraga, n'agiraga nti yeeze ennaku 3 ensi leero ekyazifuukira ekitangaala ye yali enzikiza ye, ezo ze yayitamu ezo zagezaako bajjukiza ebyo bisobole okubagumya. N'abagamba manyi okubonaabona kwo, manyi kyoyitamu, nkimanyi, ali aweya. Teriyo omuntu abonaabona Katonda tamulaba. Olaba yatugamba nti neddanga n'oluviri olw'oku mutwe mu Matayo 10 n'akataayi obunyonyi mbu ne kamala kagweyo mu ttale, oba katomedde eddirisa, oba waliwo ekikalidde, mbu obwo obutaayi, those small birds obw'oku ttale, nti lazima aba akamanyi. Lumu Seeka yajja n'aŋŋamba, omusiraamu Seeka ali awo ku ssomero ewaffe, ajja bansaba beesomeseza obwana bwabwe obusiraamu. Nze nno engeri gye situnuulira issues kungulu nakibala ne mukkiriza, ne mugamba ngenda kukuwa n'omusaala era musasula. Seeka ajja n'asomesa mu ssomero erya primary, ate nga lyabalokole. Sumba ekyo tekivaayo okuvaawa, nze kivaayo nakibala. Kati Seeka abasomesa Oluwarabu, nze ensomesa eno mu apa laazima nkukakasa njiri gye mbuulira waggulu, kizibu omuyizi gwe nsomesezza okumalako P7 nga tategedde bulokozi. Nkozesa omukisa gwa Seeka Oluwarabu lwabasomesezza, ne nnyingira ne Quran, ne mbalaga ebintu byonna, ne mbalaga ensobi ezibirimu na buli kintu kyonna, ne bakyuka. Ate kirungi tebeebuuza bo, balinga mazzi gakulukuta emisana n'ekiro, tegabuuza tulagawa. Eyo ye riva, bo we bali. Kuba Seeka teyeebuuzanga nako nti naye ng'obwana nnyina buto buli mwaka. Buli mwaka buli wayita abasiraamu afuna buto, buli wayita busiraamu busomesa afuna buto. Kumbe eno waggulu waliyo ekibalya. Nze nateegera eno, nze okusomesa omuntu amanye eddiini ye anyanguyira nnyo okusinga okukwata ono omujega atamanyi ddiini ye. So bwe baba babasomesa eddiini yaabwe babasomese, bwe bamala ogibasomesa, kubanga nnyina ebibuuzo n'abasomesa baabwe bye batasobola kuddamu. Kati Seeka oyo lumu namusoberera mpola mpola ne mugamba we bali kusomesa, njagala nnyo okusiramuka nti ye naye sifunanga nzira mu bibuuzo byange. Seeka n'agamba leeta akatebe. Kati ng'alowooza mpewuka, ampita bano ba headmaster aba bulijjo abakuba obukubi ebikalu ne babeera awo, tomorrow come with 5 stones nga tamanyi ti nze ndi mulalamu, ndi musiikeko, ndi mubuufu nabuukako nze. Kaakati headmaster Seeka n'atandika ne mubuuza ebibuuzo. Kati ate namekinga sure nga abaana baabamu abakulukulu mbaleese abakyawakana. Seeka namubuuza ebibuuzo 5, ebibuuzo byonna bimulema, naye byamulema n'aŋŋamba nkubuulira wadde ebyebibuuzo sibitegedde bulungi, tebibadde kiriya, naye akubillah nkulayirira wallahi ya Mungu inna diina al-islaama diina, eddiini entuufu busiraamu, busiraamu alhamdulillah. N'ayogerayo nga naye ebibuuzo tazzeemu neki. Kati bwe naddayo bwana ne mugamba ndowooza mwawulidde, bonna ne baggwamu amaanyi era tebaabiddamu, tebaddamu kusaala. Kati zaawe bwenkola. Naye Seeka we yagira yaŋŋamba statement esembayo yaŋŋamba oyo Allah subhana awulira omusinde gwa munyeera oyo awulira omusinde gwa munyeera, awulire okutabulatabula kwotabudde eddiini. Allah subhana
awulira omusinde kati nakikwata nnyo kati naye nagenda nkirowoozaako alla awuliriza omusinde gwa munyeera kati ekyo kyokka ye kyekimumala nembala bumunyeera obungi aba awulira gwakaliwa naye kale mbadde nkugirayo wano ti Katonda alaba oba alla awulira omusinde gwa munyeera kati Katonda mbale nti awulira ndooza n'akatundutundu kakamunyeera. So ladies and gentlemen, njagadde kubagamba nti Katonda yeyanjulira ekkanisa ya Sumuna mu ngeri eyo ng'agiraga nti nga bwe bamubonyaabonya, it is okay, it is okay, it is okay. Mu Yokaana essula 15 Bayibuli egamba yino 15 egamba olwe 19 singa mubadde bansi 15:19 Yokaana ensi yandyagadde ekyayo. Statement yasigala eri open. Yesu yaliako ku kiyigganyo nga bamuyigganya baganya okukwata ekigambo kye, ate Yesu n'afuna abamukkiriza. Kati olw'okuba waliwo gwe gurupu yamukkiriza tukyabuulira enjiri, olw'okuba waliwo abamuyigganya tubalinze nabo tubakkiririzaamu bakozi batuukiriza byawandiikibwa. So ye kkanisa eno eya Sumuna bw'atyo bwe yagyeyanjulira. Ndi ku introductions za church. Ekibuuzo leero kyenze nakyo nga kigamba singa Yesu abadde wakujja mu church yammwe yandikweyanjulidde atya? Singa Katonda abadde wakukyalira mukazi gwe Katonda n'amala akulabikira n'agamba nze Yesu mukwano gw'abaana abato eyayogera nti mujja abaana abato temubaziiza. Omanyirawo nti tolina mukwano laavu y'abaana? Kati nga temunnawoza yandabikidde bino bifengako. Zino ekkanisa aziwandiikidde, zino ekkanisa kyenkana azirabikidde okuyita mu Yokaana. Naye buli emu intro gy'agiwa eba yeyo. Kweganga bw'olaba kakugereza ebintu bino ebyaba pop stars, simanyi pop stars, simanyi bika by'ennyimba ebyo pop abayimba nyimba bweziti. Introduction zaabwe ze bakola zikwatagana ne bibagenda okuyimba. Yegeda kwamajona ndongitinye come on sigidaba gwando bigiro ngo amanya kyagenda okuyimba. Ate wa kadongo kam tun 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 genda okulanga naye ali awo ajjanga agenda okubika naye ng'agenda kuyimbira ddala. Akati ate baana abalala bazigito bo bajja n'okuzina bazina n'omuziki tegunnatandika. Kakati ebintu byabwe intro eyo nkulu nnyo mmwe munaamanya. Okay, abadde agamba eno bw'ati bwe twagyeyanjulira bw'etyo bwe yalabika. Then tugenda ku kkanisa ya Perugamo. Ekkanisa ya Perugamo okuva ku lunyiriro 12 tuli mu kubikkulira essula ey'okubiri layini ey'12 yagyeyanjulira mu mbeera gy'erimu. Bw'atyo bwe yagyeyanjulira y'embeera yaayo. Embeera gy'erimu bw'agyeyanjulira. Kati tuli ku Perugamo. Perugamo nickname yaayo Compromising Church. Y'embeera ey'omwoyo gye yalimu. Nickname tugituumye kusinziira ku mbeera y'omwoyo kanisa eno mwe yali. Abefeso ekkanisa embeera y'omwoyo eby'omwoyo byali biddiridde, okwagala kuddiridde. N'agyeyanjulira ng'akutte munyeenya 7 era atambulira mu ttabaazi 7.
ne tugenda ku kanisa ya Sumuna. Kanisa ya Sumuna yali ebonaabona ng'eyiganyizibwa ekitoogerekeka, ng'erina ennaku, nga n'obwavu bugiruma ekigenda ewala. N'agyeyanjuliranga yennyini byonna, nga ye mutandisire mukomezi, ng'alinga abalaga nti temujja kumaliriza bubi. Nkirimu, nkiraba okuva ku ntandikwa mpaka ku bikomerero, n'olwekyo temujja kumaliriza bubi. Ng'abalaga nze nali nfudde ne nzuukira, ng'abatunuzaako mu bulamu bwe. Ye kanisa eya Sumuna. N'agenda ku kanisa ya Perugamo. Ekkanisa ya Perugamo yali erumbiddwa ekirwadde kya compromising, okwekkiriranya. Ekkanisa zino omusanvu mwe ng'okebera mu yammwe, okwekkiriranya okuli awo. Ye kkanisa ya Perugamo, nga mwetuumirawo mangu ago nti Perugamo, kasita owulira okwekkiriranya. Ate muleetaleeta eddiini ze mwavaamu, ate ne muleeta abakulembeze baayo, ate babasomese kwekkiriranya. Ate mwetwalatwala, ate babagattira mu Church of Uganda, ate mugivuma kwekkiriranya. Ate muwoza eddiini zonna okutwalira wamu, zonna nzikiriza, zonna ffenna tuli ba Katonda, ffenna eggulu eri Katonda ago, ate oli mulokole, kati waviirayo ki? Kwekkiriranya. Mwekkiriranya ku kwambala, baana ne basooka bambala obuntu, nga mulengera n'akapale, tasobola kusuula wansi peni n'agikutama n'agironda, bw'akutamu gironda, omulengera akabina nga keerere bweyereyere. Kwekkiriranya. Mwekkiriranya okuva ewaka, mwekkiriranya. Ekkanisa eyekkiriranya. Eno ndi ku kanisa eya Perugamo, nze siri ku yammwe. Abaana ne bambala body tight, n'olabira ddala nga susu omulabira ddala yenna, okuva ku empaka ku Z. Ne basooka badda ku kituuti ne bazina, mbu bazina kaliyo okusimanyani, mbu bakola mayimu bebeegasiya kirira nga bakusongerayo ddala, bakuyingizaayo. Kale mwebale nnyo. Abantu ne bakuba engalo, abamu ne bajja ne bafuuwa. Compromising church. You have compromised mu bya ataya, mu compromisinze mu byokuwasa, mu compromisinze mu byokusinza, you compromised, mu compromisinze ne gavumenti, nomuyina bunyiriri bubiri, mutyanga ababafuga. Mu compromisinga ekisusse, mu compromisinga. Ne bw'ona compromisinga atoyinza kuwangaala myaka mingi nnyo, kusukka, era ffenna tujja kufa. Ffenna tujja kufa. Nze mba mpangadde nnyo ekinene, aga nyongera yaaga oba 25 sisukkaawo. Kati kuba okeera n'onzita oba otawaanidde bwereere oba otawaanidde bwereere, obanga omuntu asanze omuti nga gugwa, nga guli mu kuseka, tukuyita kuseka mu Buganda, ng'omuti gugwa bwe guti, n'odduka n'okima embazzi n'ogutema, kuba kwewa bubonero. Buli muntu yenna ajja kufa, otta baki. Let them die alone. So tetujja compromisinganga, naye bw'oba wa compromisinga, eno bagiyita Pagamo, kwekkiriranya. Perugamo oba Pagamos, ekkanisa we bagiyita. Compromising church ly'erinnya eddala lye tugiwa mu theology, ekkanisa eyekkiriranya. Eno nno tugisomako ku Bikkulirwa 2:12 mpaka 17. Ku Bikkulirwa 2 mpaka ku 17, ekkanisa ya Perugamo 2:12. Agambye bw'ati: era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Perugamo wandiika nti bw'atyo bw'ayogera oyo alina ekitala ekisala eky'obwogi obubiri, nti mmanyi gy'otuula,
awali entebe y'obwakabaka eya Sitaani, era okwata erinnya lyange so teweegaana kukkiriza kwange. Kati compromising eba bweti, teweegaana nnyo kukkiriza naye ng'otya okweŋŋanga biri ebitakwatagana kukkiriza. Kwe kwekkiriranya. Bassebo ne bannyabo, ekkanisa etuuse ku ddaala erikola statement egamba bw'olaba nga musiraamu yakuyisaawo genda n'oyo. Abaana babadde beekuumye agenda abuuke n'omuyisiraamu bamufuule ennamba nnya. Ekkanisa ecompromisinze ne divorce and remarriage. Mugenda mukirigolayizinga, kyeyongedde, kikutte. Abasumba beegattira ddala ku mikolo egyo. Nkugambye compromising bw'eba kkanisa eyo eyammwe ebeera ya Pergamos Church. Pergamos Church yagyeyanjulira atya? Ng'akutte ekitala eky'obwogi obubiri. Kya bwogi obu, a double edged sword. Eno kitema n'emabega kitema. Lwaki bekkiriranya? Kati yeeyanjula ng'akutte ekitala. Abalaga nti muli bubi. Either kope, munkope nzize ng'ekizampo gye muli. Bino ebintu yabikolanga ng'abeeyanjulira mu ngeri za njawulo. First of all, kibabeerera ekyokulabirako. Secondly, abe ng'akiiginayitinga, akizaawo, akibajjukiza. Thirdly, nga kyekigenda okukola nga judgment. Abagamba yenza akutte ekitala ekisala eky'obwogi obwo bubiri. Ekitala bw'okyogera mu kubikkulirwa, manya mu ngeri y'okubikkulirwa, ekitala kigambo kya Katonda. Kiyina kuyita wakati. Kya bwogi bubiri. Kisala gwakibuulira ne gw'okibuulira. Pawulo agamba Timoseewo, yisanga wakati ekigambo. Tewekkiriranya. Stop compromising your faith. Olunaku lwajjo nagezesezza ku kintu ndaba oba nsobola obutawanguzi. Njiguleko olutalo. Musirikale bwe yazze engoba, of all people, yazze agoba nze. Oba amanya atya abali obulungi. Yazze angoba. N'atusala mu maaso, nabadde nva ku trumpet kuweereza. Kugundi kuweereza eyo. N'atusala mu maaso. N'atwekiikamu. Ne mubuuza affe ne nkukoze eki? Nkukoze eki okujja ng'ongoba? N'agamba tolina mipiira. Ne mugamba emmotoka ebadde edduka, olabye otya nga sirina mipiira gy'otayimiriza? Kale bwe namubuuza bingi n'agamba mukama wange yandagidde nkuwa ekipapula. Ko nze takubuulidde musango gwange, nze yandagidde. Ne mugamba muli bakoowu kale, muli bakoowu, kimpe. Nanga nkikuwe neyeetolola. Ne mugamba nninze ekipapula, ndi wano nninze. Kati nkuwe. Ayagala mugaye kwata omutwalo. Sikyaddamu bakombya. I will not compromise. Bwe kiba musango gusibya mutwale musibe. Nakoyo compromisinga. Ekintwala mu kufa mpeddeyo nzigweyo. Nzigweyo. Kanisa ya Perugamo kigambo. Bayibuli egamba ani alirinnya ku lusozi lwa Mukama nti emikono egyo egitaliimu nguzi. Kati ezo twagala nazisoma.
compromising church. Gwokimanyi nti akyawanga musi okukyawa bukyayo busse, naye gwomanyi nti okuyingira ebyobufuzi bijjudde obukyayi obutoogerekeka sayidi zombi. Obukyayi proper nga bukyayi bwennyini, kubanga oli buli woga nti njagala kundibamu lwaki olwakino nakino omutima ogenda okulira obukyayi bugolokoka, kyayi bujjudde ogenda okulya buli omu asiiga munnamu kyayise banne, ono ayogera bino bakyawe nnyo oli, noono ateekawo bino bakyawe nnyo oli. Nze kyenva ngamba abalokole mwandikoze social distancing ku bintu ebigenda okuba covid wammwe kati wa byabufuzi, mwandi mukozeko social distance. However, Mukama bw'akuwa obubaka n'obutwalira bannyini bwo n'okomawo, kubanga bwo obubaka tugenda bulisiivinga. Ndi mu bukuŋŋaanya, buli alagula nze kukuŋŋaanya. Jjo ow'e Nairobi yalagudde, nabbi w'e Nairobi yalagudde n'agamba Pulezidenti Museveni akyaliko. Nabbi e Nairobi mulokole eddiiro baali balekedde, eddiini zonna we tutuuka wano zikivaamu. N'osookola abalokole okwerogoza, manya okulagula, saagala ga kwerogoza ne Mukama nsase. N'osookola aba okulagula okutakwatagana. Ate olunaku lwa jjo omusumba w'e Nairobi erinnya ndyerabidde riri awo, oba Emmanuel Chwero kimanya, yalagudde lwajjo kwosa jjo sometime back, n'alagula President Museveni akyaliwo, n'agamba is most likely to remain. Kati nze nabbi nkukwata byonna nkukebera, most likely nenga kambusevinge, era maze obusevinga nenfuna wembuteeka omwana abumpaddeko awo, nenfuna omwana kasita bumulisiza nembuyigga nenfuna wembuteeka, nenteekawo entadde obunabbi bwonna. Naye language eyiye ng'eyawukanako ate ku y'abannabbi katono, nga ka President Museveni is most likely to remain the president. God has interest in him. Oyo ye nabbi mulokole. Kaakati ate ng'emabegako abasumba b'abalokole babaddenga 8, Mukama yabakutte n'abagamba bagende beegatte ku Nuupu, era ne bagenda ne beeyanjula nga bakulembeddwa omusumba omu. Mukama ye yabagambye bagende beegatte ku Nuupu, era ne bagamba baalabye ekitangaala. Basumba okay, mbadde compromising church agyeyanjulidde nga akutte ekitala eky'obwogi obubiri. Tuli ku introduction. Bassebo ne bannyabo ne tugenda ku church. Tuli ku introduction zizokka. Ne tugenda ku church ye Peruga mwe tugimaze, ne tugenda ku kanisa eya Suwatira, mu Luzungu Theatira, mu Luganda Suwatira. Eno bagiyita batya? Corrupt church. Bwe tusoma mu kubikkulirwa essula ey'okubiri layini eya18 mpaka ku 29, kubikkulirwa essula ey'okubiri layini eya18, kubikkulirwa 2:18, agambye bw'ati:
era eri malayika ow'ekkanisa eyomusuwatira wandiika nti bw'atyo bw'ayogera omwana wa Katonda alina amaaso agali ng'ennimi ez'omuliro n'ebigere ebifaanana ng'ekikomo ekizigule. Kaakati yamubuulira amaaso. Eno ekkanisa eri corrupt n'agyeyanjulira nga amaaso ge muliro gavaamu ennimi z'omuliro. Siteeti gye balimu yali enyuma kubeeyanjulira bw'atyo, kubanga omuntu yenna omuzadde asobola okukangula ku ddoboozi omwana n'ayimukawo, naye mulimu abazadde abeekolera ekitiibwa akuba bukubi liiso n'osirika. Ewaffe ku ssomero nyinayo omusomesa omukambwe akola bukolozi ng'ajja bonna essomero lyonna ne lisirika, lyonna yeegulira erinnya, buli omu n'asirika, ne bw'ateeka wali akatebe n'asirika ne bw'aba yeebase ne bw'aba yeebase ng'otulo tumuboyaanya ng'akutuka n'otulo era wadde yeebase baba bamutya abaana bamutya. Kati ate mukuye ne bwe bawulira eŋŋombe nga nzija nenjira piipiipi banzigulirewo geeti, essanyu litandikirawo, abalala batandika n'okuyimuka azine abuukebuuke. Lwaki? Nze kiraasi ku ntulo yannema. I am playful, muzannyo mwereere, kakiza obulamu bwange kuzannya n'abaana, era kyova olaba okubala bakola okubala. Nze kizibu nnyo omwaka okuggwako nga sifunye D1. Ebibuuzo D1 osinga ebibuuzo bizibu bitya. Kakati lwaki? Nze najjako puresha mu kusomesa, asomesa okubala bakambwe nnyo, nze naye nabijjako puresha. Kakati bwe nzija essomero litabuka butabusi. Edda ennyo ku Aida Ntova namalako ennaku 3 nga siriiwo, nga nagenze Rwanda wiiki, naye bwe nakomawo natuukira mu budde bwa lessons. Olwaba okutuuka abaana ne batoloka mu classes, essomero lyonna ne litaama, ne babakubakuba emiggo mpaka bwe babaleka. Lwaki? Kati nze Katonda bw'atyo bonnaye kyekizibu kye yankola, bw'atyo bwe yankola, era mbakubona mu ebyo oba oli awo, bw'atyo bwe yankola. Yammwe abatya Katonda nga yakuwadde abantu baba ofuna mikwano gyo abakwagala, abatakimanyi kyofola buli we balaba abantu abangi nga bagamba naye aliko ekintu, yandibanga kka mu nnyanja, naawe kkayo, ennyanja zasenguse, oli gw'ogamba aliko ekintu ne solution ozirina, ogamba gundi wa luminati, genda akuwandiike, gwe toyagala ssente kubanga era ne mu ggulu eggulu likkaluubiridde, kati genda nga ofune ku ssente. Okay, so mikwano gyange mbadde mbagamba munsonyiwe mbadde mbagamba ekkanisa ya Suwatira, ekkanisa eno yali corrupt, n'agyeyanjulira ebintu 3. 1, ennimi ez'omuliro. Ennimi z'omuliro eri malayika ow'ekkanisa y'omusuwatira wandiika nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda alina amaaso agalinga ennimi z'omuliro. Kati ye takumulisako omulisa nga taata bw'akuba eriiso oba maama bw'akuba eriiso n'omanyirawo kyazzaako, omanyirawo kyazzaako. Ye akutunuulira n'olaba nnimi, akulagako ku muliro, akulagako nti gujja kwokya, just kutunuulira, akutunuulira ne weenenya. Yatunuulira Peetero n'atulika n'akaaba, si nkoko yamukaabya, yamukuba eriiso, ng'enkoko ekokolimya ogwokusatu. Eriiso nga lijjudde judgment, eriiso nga lijjudde conviction. Peetero n'atandika okwenenya
n'akaaba amaziga, alina amaaso agalinga omuliro, ennimi z'omuliro, ebigere bye nga bifaanana ng'ekikomo ekizigule. Kyotyo ng'ekikomo ekizigule, n'agamba manye ebikolwa byo n'okwagala kwo n'okukkiriza kwo n'okuweereza kwo n'okugumiikiriza kwo n'ebikolwa byo eby'oluvannyuma nga bingi okusinga eby'olubereberye, naye naye we tugira erinnya. Naye nnyina ensonga ku ggwe, oleka omukazi oli Yezeberi eyeeyita nnabbi n'ayigiriza. Kati corruption eno gye njogerako, ekkanisa eno eyingirirwamu doctrine enfu ne bagikolaputinga spiritually. Siri ku corruption eno yekowa ssente. This is spiritual corruption. Yezeberi bamuwanga ekituuti, bali corrupt, naye atera abawe ku byabwe ebituuti nga talina Yezeberi byayigiriza tebikwatagana, doctrine ye togikkiririzaamu, ate omweweesa ekituuti. Okwo kuba kututunda corruption, okorruptinga emyoyo gy'abantu. Kati eno ye yagyeyanjulira bw'atyo, mirundi yagyeyanjulira ebintu bibiri. Ennimi ez'amaaso ag'omuliro si bisatu, nazo sega bisatu. Yagyeyanjulira ennimi ez'amaaso ag'omuliro n'ebigere nga biringa ekikomo ekizigule. Ennimi z'amaaso ag'omuliro bukambwe bwe, ebigere ebiringa ekikomo ekizigule. Ekyo kyali kitegeeza unchanging. Brass stands means unchanging. Ekikomo kitegeeza emisango egitakyuka, unchanging judgments. Wegamba ng'ebintu bye kye yayogera ababumujjo ne leero n'ekiseera kyonna tekigenda kukyuka. Katonda takyuka, aba ye ekiseera kyonna, bassebo ne bannyabo. Katonda tagenda kukyuka. Abaana be waffe bayimbanga mpozi tumusange nga yeerabidde, oba tumusange nga yakaddiwa dda. Takyuka. Mpozi musabe nnyo musange nga yawunga. Agambe sikyabitegeera. Nali nagamba ki? Nti oba mpozi musumba yagambanga tusabe nnyo tumusange nga yakaddiwa, nga abuuza bubuuzaalo. Gwani? Nze Lwaini. Tewayonoona? Tewebakiranga mu saavisi? Si kituufu ekyo naawe mwana. Yitawo. Aweza oli wa Uganda mpya ati ya mwani ye mani agayitawo. So basebe ne banyabo mpozi tumusange nga yeerabidde obanga takyajjukira bye yayogera. Otherwise God is the same today, tomorrow, yesterday and forevermore. Katonda takyuka, ababumujjo ne leero n'ekiseera kyonna. Malaki essula ey'okuna layini ya 6. Bayibuli egambye era alikyusa omutima gw'abakitaabwe naye n'omutima gwa n'emmeeme okujja. Njiri luliddawa olugamba nti takyuka. Okay, mujja tunoonyeza munoteerawo ku mukutu. Katonda takyusa bye yayogera, takyusa kye yayogera. Lugiri olukulu nnyo. Malaki 3:6. Kubanga nze Mukama sijjulukuka. Mwe batabani ba Yakobo kyemuva mulema okumalibwawo. Kati mbadde njayo kali tajjulukuka. Is unchanging God. Tajjulukuka. Ati Katonda tajjulukuka. Bano ekkanisa ya Suwatira yali corrupt mu bya doctrine. Ereeta ab'ettutumu, efune ettutumu. Ereeta Yezeberi. Bayezeberi bamanyiddwa, kika kyabwe kimanyiddwa, be beerinnya. N'ayigiriza
ebintu by'emizimu, asomesa ku bintu agira bayezeberi ekkanisa nga beewa ekituuti, ekkanisa beesembeza, eyongere ku ttutumu lyayo. Atalina ttutumu tebakuwa kituuti, ne woba olina kyakwogera naye baagala wakiri celebrity wakiri ayimirira ku kituuti ekyo. Mu kifo ky'omwana alina emmere ennamu atamanyiddwa okuyimirirako. Kati eno kanisa era temunyiika, kubanga zino bbaluwa Yesu okuwandiikira ebbaluwa bw'oba ogwa mu kanisa ya Suwatira sooka kwebaza nti bannange Yesu omulamba nange nampandiikira ebbaluwa nga tonnaba na kufa ku kivumo. Mbabuulirira wano, gano ge mazima. Muwala wa pulezidenti n'akuwandiikira kati ebbaluwa, kuba n'abaana be betumanyi ab'erinnya, n'akuwandiikira ebbaluwa ng'akuvuma. Okimanyi kyoyinza n'okwerabira nti akuvumye. Oga mwana demu ampandiikidde wano, bulijjo simanyi nti ammanyi. Bwerabira byakuvumye n'okonsentratinga kwa mmanyi. Okitegeera. So kyenjagadde obbagamba ekyo mbyasebo ne bannyabo. Eno ekkanisa yaleka omukazi, yaleka enjigiriza enfu. Nti eno ate yaleka omukazi. Eno yaleka enjigiriza enfu. Njigiriza netekwa kuba ye yaba Nikolaiti. Sokoleke manye ebikolwa byo n'okwagala kwo, okukkiriza kwo, okuweereza okugumiikiriza otyo nti naye nnina ensonga ku ggwe, kubanga waleka mukazi Yezeberi eyeeyita nnabbi ayigirize n'okukyamya n'akyamya buli doctrine gy'owuliriza. Mwe kambabuulire, omusawo bw'akuba eddagala effu ofa bw'omu wekka, famire tefa ne mukazi wo tafa. Therefore omusawo atalina kyamanyi si wa bulabe nnyo kubanga ttoomu. Atomu. Naye omubuulizi atamanyi kyabuulira wa bulabe n'okusinga omusawo akuba eddagala effu, kubanga ono akukyamya n'akyamizaako abaana bo, n'akyamizaako mikwano gyo, kyaki yonna community. Omubuulizi omufu akyamya nsi. Dokita omufu atta muntu randomly. So kyabulabe nnyo nnyo. Kyova Bayibuli yaga weekuume ne doctrine yo. Mu Timoseewo ekisooka 4 toza kuvaawo nga 18, weekuume ne doctrine yo kisobole okuwa abawuliriza abo obulamu obutaggwaawo olw'ensonga oyinza okubakyamya bonna n'okuliyetingawo ekkuba effu bantu ne bakyamiraawo. Okay, so ebintu ebyo bassebo ne bannyabo tubadde ku introduction ey'ekkanisa ya Suwatira yamweyanjulira mu ngeri 3. Okay, 3 n'ekino tuyinza okukigattako ne zibeera 3. Yeeyanjula ng'omwana wa Katonda, neyeyanjula nga ayina ettaba amaaso omuva omuliro, neyeyanjula nga ebigere eby'ekikomo ak'omwana mbadde nkalesa ebbali. Zibeere 3. Lwaki yabeeyanjulira bw'atyo? Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa kumalawo bikolwa bya mu bisitaani. Kati ate enjigiriza ya sitaani eyingidde mu kkanisa, neyeyanjula ng'omwana. Yeeyanjudde ng'amaaso ag'omuliro lwa corruption, nti ekkanisa ejja kuyita mu judgment, abajjukiza judgment. Ekikomo nakyo kitegeeza unchanging judgment, ebigere eby'ekikomo agatagenda kuddiriza, alinga abagamba watch your movements, kubanga emisango gyange tegigenda kuddirira, tegigenda kusalwako. So bassebo ne bannyabo, olunaku lw'enkya tujja kutandikiraawo ku kkanisa ya Sardis n'eya Philadelphia n'eya Laodicea, 3 ze tujja okumala nazo enkya ku introduction. Awo tugende ku commendation. Kibuuzo kyalo kibadde singa akyadde mu kyakiyo
yandikweyanjulidde atya? Kiki kye yandigambye? Buli muntu yandyagadde omuyita omutukuvu, buli muntu yandyagadde omuyita ow'enjawulo ennyo, buli omu yandyagadde omuyita omukulu mu mwoyo, era buli omu yandyagadde oga nti musajja wa Katonda oba mukazi wa Katonda. Naye twekebere wano obulamu tulinawo katini, ensi tugiryako makoola, tuwuunyisa mu buwuunyisa ng'eŋŋoma. Just tutoosingako butoosinzi ku bulamu bwa wano. Obulamu obusinga obuwanvu buli eri. Weddemu tulowooze. Twagamba eddakiika ezisembayo tuba tusaba nga tusabira ggwanga. Eggwanga lijjudde divisions. Eggwanga lijjudde entalo zikyali za bigambo, kuwaanyisiganya, lijjudde kwemulugunya, lijjudde bunnabbi bwennyini ekkanisa eyandirigasse, obunnabbi bwayo buli divided, tebukwatagana. Era nga bwe mwalagula omwaka guno nga bwe twagulagula tegugenda kuba gwa kitiibwa nnyo, nti Mukama agenda otukolera ebinene. Mu binene mu gwokusatu twaliyo ekinene ekisooka tumaze okukifuna nga kya COVID. Naye era bwali bunnabbi. Ebintu ebyo byonna byonna mubirowooze ng'abalokole. Nze nandirowoozezza nti muleme kutega nnyo matu Katonda ayogere nnyo nammwe, naye musinge kwetereeza, mubeere mu mbeera Katonda z'ayogereramu n'abantu be. Buli wonootega amatu nga toli mulongoofu kubuulira ekiddako, Sitaani ajja kulaba amatu amatege, agawe kyayagala, agatume ekyokwogera, agatume. Nze buli wempulira nga njagala mpulira ng'omutima okubeera corrupted, nga neesabirako kko nga Mukama saasira. Kubanga waliwo lwempulira ekirowoozo ekyokwagala okulivolootinga bwe kijja mu mutima gwange, sometimes nempanika. Nkyalina mwaka akawanika neŋŋaana naye Mukama saasira, ambite n'obita sijja na kutunulayo, sijja kutunulayo. Mu bulamu saagala muntu akookinga mmundu, mba ndabasse. Mu bulamu saagala muntu ayogera ku mawanga, saagala muntu ayogera ku mawanga. Kyatamanze ne Sekutama yenna, kuba nakirwanyisa n'ewaka. Bwe nabasa mukyala wange obalaga obufaananyi baali balifolotinga. Lubwa lukovvu lulumirira kutta, mu kuyeyalaba ennaku yonna. N'olwekyo omutambaala olekamu. Era nabagambirawo Divine nze ngenda omuwasa wange, okay? Ndeese kubalagako bulazi. Just mulemega nti samubalagaako. Kumwani gwe nafunira omukazi, taata sinze namufunira maama, babrother wange sinze nabafunira bakazi ba. Buli omu n'akivaamu ne bagamba tugobye ku mbaga yo, ne bakivaamu. Nze sitya ne ngenda mu maaso, mba ndi ku mbaga ngenda okulaba bagize lwakasota bayingiddewo, embaga neekwata. So ladies and gentlemen, nakyawa tribalism okusosola mu mawanga. Bannange saagala tribalism, saagala muntu ansosola. In fact saagala kintu kyonna nga kikolebwa
ku besisi y'amawanga. Era ekintu ekikolebwamu ku kkanisa eziri e Busoga ng'abantu batuuza mu mawanga, Basoga batuula boka, Abaganda boka, Abanyankole boka, Abalugwala boka, kyaki eyo n'agambako okumukubaweereza mukijeewo naye era baliwe yagenzeyo n'agalayiwa ebiri bannaye bitama. Nze temuddangamu okumpita mu kyaki yammwe ekyo. Ojja gamba olekeyo gwe ogenda okyusa ensi nange ndeseeyo. Saagala mbubaweerayo mubuwa mawanga. Basoga ne mujja ne muwaayo. Abaganda bannaye muwaddeyo muti oteekawo contention mu bantu. Uganda is a republic. Uganda is a republic. Twagattawo kati mubiveeko ebyo ebintu. Twerabire wamu ng'abooluganda, twerabire wamu ng'abantu abali omusaayi ogumu, we are all blacks. Tusafalinga kyekimu. Mwenna covid bwe yabadde akwata, mwenna masiki, oba oli Munyankole oba Mulundi oba Mulugwala, mwenna covid abatta kyekimu. Mwenna mulina ebizibu bye bimu, mukozesa kalensi emu, mwensirizi baluma kyekimu, mubonaabona kyekimu, mabanja gabaluma kyekimu. Ate otukiza ebyamawanga, gundi Munyarwanda, gundi Mugondi, oli Mukiga, Munankani. Nze nkolagana balina ideas ne bwe ngisanga mu muki, ne bwaba Muteeso, ne bwaba Mukalamojja, saagala bintu byonna byonna bitambulire omwo. However, to appreciating obulamu bw'abantu ab'enjawulo bwe bayitamu kyekimalawo tribalism. Tribalism okugyewala tekitegeeza nti weerabire nti wano ndi mu Busoga, wano ndi mu Kalamojja, wano ndi mu Buganda, osobole okutambula ng'ate tobatyobodde. Therefore muyige. Nabadde ndaba rallies ezaakubiddwa e Kalamojja. Abakalamojja baasesezza mu kampeyini muno. Kati nze mbeerako nenkola study, oluusi mba n'obudde obumala. Omukule wa Nuupu bwe yagendayo ne bagamba tufunye, ne bazina, ne bakola ebintu bingi, ne bamuteetera obutebe ne bamukola. Amuluya n'agendayo ne bakola ebintu byebimu bonneera. Owa movement ne bakola, bwe bagendayo kati bo essanyu lye balina nti bafunye bapulezidenti bangi. Anaasembayo y'anaamanya naye nze Abakalamojja nabalabye bulala naye nga nze binsanyusa busanyusa, si lwa tribalism, naye ndabanga bba abeesunga. Uganda tuwezezza abapulezidenti 11. Kale bwe mba nakiraye bubi mu nsonyiwe, naye ndaba buli agenda bambi bamwaniriza, either nga bantu balamu nnyo oba nga bamanyi baafunye 11, ekyo obufuzi bugenda kweyongeramu amaanyi. So tusabe abooluganda, taata tukwebaza Kabaka wa bakabaka olw'eggwanga lyaffe. Mukama watuwa ensi gye tutamanyi nsi yonna egifaanana. Watuwa ensi n'ogyaliriramu emigga, tukwebaza, n'ogiteekamu ensozi, n'ogiteekamu buli kintu kyonna ensi kye yandirambudde. Mukama watuwa ensi ng'eringa ka beach ak'amawanga amalala, ensi ng'eringa resort beach, ensi gye watuwa, ensi ejjudde environment ennungi, Eva Equatorial Region. Nkwegayiridde taata ogitukuumire, ensi eri green, ensi ejjudde empewo ennungi, ensi etaliimu bizibu bingi nnyo ebikwatagana ku environment, ensi ejjudde ebibira. Watuwa ensi taata, ensi ejjuddemu obugagga obw'omu ttaka, ensi ejjuddemu features ez'enjawulo, ensi ejjuddemu ebintu ebirungi. Taata tukwebaza olwa Uganda,
tukwebaza olw'obulungi bw'ensi eno. Tukwebaza taata, tukwebaza kuba tuli bannayuganda. Tukwebazizza mukama wange, weebale kwagala Uganda. Tukwebaza olw'emyaka gyonna gye tuzze tutambula. Weebale olw'okuyitibwa okuli ku Uganda. Nkwebaza kubanga wayita eggwanga lino okutambuza enjiri, okugitwala mu mawanga amalala. Kyenva nkwegayirira olikuuma eggwanga, tuleme okuttiŋŋana, tuleme okusosolegana, tuyambe twagalane. Komyawo okwagala Mukama, tuwa okwagala. Okwagala kwo kuyitira mu makanisa, okwagala kwo kukomyewo mu kyaki. Nsabira yeekaalu Mukama, ekkanisa giyimuse, ogiteeke waggulu w'ab'amasaza. Ekkanisa gyongereyo mu buziba. Ekkanisa taata gyongereyo ku ddaala. Ekkanisa gyongeremu omunnyo, omunnyo guleme okuggwamu ensa. Tuweereze omwoyo w'omutukuvu atuluŋŋamyenga mu buli nsonga yenna. Taata tonyesa enkubayo, obukalu bwonna twala, obunafu bwonna twala, obugayaavu twala Mukama, obugayaavu bw'ekkanisa twala. Otuwa amaanyi okuyimirira. Kwegayiridde taata wange, tulinnyise levo, tutwale ku levo eya waggulu, tusobole okuyimirira mu kituli, tusobole okuyimirira Mukama w'abakama. Tuyambe naffe tuyimirire, tusobole okuweereza Mukama wange. Tufukeeko amafuta okusobola okuyimirira. Tuyambe oziize buli kintu kyonna, ziiza buli kintu kyonna, ziiza byonna ebirabika okujja gye tuli nga si birungi. Ziiza omuyaga ogwo oguzikiza ogwo ogujja gwekulunguludde ng'ekire, okumalawo abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, okusuula emirambo gy'abantu ku kkubo, emirambo gy'abaana baffe gireme okugwa ku makubo ng'obusa. Kwegayiridde Kitireeri, taata tuwalule, otwongereyo mu kisa. Taata nkwegayiridde, ebigambo byaffe bikome ku mutima gwo. Ojjukira okuyitibwa kwonna kwewateeka ku ggwanga lino. Kuleme kufiiraawo kutyo. Bino bibeera ebiro eby'okutunyweza, bino bibeera ebiro eby'okutwongeramu okumanya, bibeera ebiro eby'okutukuliza. Twetukulize, twenaalize Mukama, twerongooseze ng'omulongoosa w'effeeza. Bw'atula n'agirongoosa n'agibalamu amasengere. Obunafu bwonna twala, osimba emizi mu myoyo gyaffe. Obunafu twala, obukoowu twala, obukalu twala, osimba emizi mu myoyo gyaffe. Tuwalule otwongereyo, tuwalule, tukwate omukono, tukwate ku mikono otwongereyo ng'ekkanisa. Ekkanisa ly'eddagala ly'ensi, gwe munnyo gw'ensi, kyekitangaala ky'ensi. Enzikiza yonna egenda okujja ku ggwanga lino. Taata ebeevunaanyizibwa ku ttabaaza, okuweebuuka kwonna kugenda okujja ku ggwanga lino. Kuba kuvunaanyizibwa ku kkanisa, ffe munnyo. Taata nkwegayiridde tuwe ekisa. Oguzikiza oguyinza okujja, ffe gwe wakwasa okutambuza obulamu. We are the agents of life. So death yonna eyinza okujja. Taata kiba ku ffe kyetuva tukwegayirira. Otuyambe, tukwegayidde oleme okunyiiga. Bayibuli egambye munywegere omwana, omwana aleme okunyiiga. Mu Zabbuli 2:12, taata leero tunywegera kuyita mu kusaba. Tusaba okkiriza oleme okunyiiga. Obusungu bwe buzzibweyo, obusungu bwe buzzibweyo, buleme okubuuka emifuuweeto egy'enzigizo. Obusungu bwe buleme okubuuka omulyango. Kwegayiridde buzzibweyo. Akabi katuyiteko, eggwanga lyaffe limansireko omusaayi. Akabi katuyiteko Mukama, tumansireko omusaayi. Akabi katuyiteko Katonda wange. Akabi kayite ku baana baffe. Akabi kayite ku kkanisa. Akabi kayite ku bantu bo. Kwegayiridde twenaalize, twerongooseze Mukama. Weebale Yesu, weebale omusumba omulungi, weebale omwana wa Katonda omulamu, weebale nannyini ggulu n'ensi. Taata byonna tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe.
Amen. Amen. Oli wadde ogenda maaso ng'osaba ffe kye twagadde kuva ku online naye tugenda maaso nga tusaba, naawe osobola ogenda maaso ng'osaba. God bless you. Mwebale nnyo mwenna betumaliriza nabo. Mukama abawe nnyo omukisa. In Jesus' name. Thank you for following. Thank you for loving this channel. You can share the gospel. Mukigabane. Byonna tubyaniriza like, so everything byonna bikolebwa okwo. So namwenna abatuteekamu ebikozesebwa okutubeeza ku mikutu. Kama abawo omukisa. Abatannaba kutandika naawe tandika. Olemenga kama nga mbokami. Temayo ku bisubi. Kikola. So simu zaffe ziri registered 0755 84 3584 ne 0776 84 3584. God bless you. Thank you.